Okay, olunako olwa leero ntwala omukisa okwebazaako ku bafaanizi bange abalaba video zange ate ne batakomaawo ne baka wansi mu comment section ne babanga bateekayo enteesa yaabwe kwogwa omulamwa gwe tubeera tukola ki gwe tubeera tuteesezzaako wamu n'okubeera nti mbatumirako nnyo era nga ngenda kutandikira ku mwana muwala tuikirize nkugamba nti big up webale kubeera nti oteesa era nga ye omulamwa gwe yali ateesaako gwali nti ku bakyala bakimera bonna mukyala kigwosemba kimera abeerenga akomya mu maka ye n'agamba nti nze njagala akomyewo Sophie era n'angamba nti nawe webale kubeera ng'okola ki ng'otuweereza munnange twikirize nange ensiimira ddala gw'osinga okubeera nti ovaayo ate n'okka wansaawo mu comment section ne tuddako Grace Pros nga munnange oli awo e Saudi Arabia mu Jidda nkugamba nti big up ogamba otya osiibye otya bw'atyo ye n'agamba nti maama ne muwala we bombi bakyamu buli omu ayina obuze obubi awo nno twali twogera kwani twali twogera ku aleni wamu ne mama wa Kyobe olunaku lwebeweereza ebisongovu ne tugamba nti ku bantu bana ababiri ani gw'oyinza okutema okugamba nti mukyamu bwatyo nno ye Grace Pros yagamba nti bombi bakyamu maama ne muwala we bombi bayina obuze bwe bwabwe obubi kwegamba buli omu ayina omuzeege nkwebaza nnyo Grace Pros okuba nti munnange ompagira ate n'obeera nti ne mu comment section hoteekamu endowooza ye bwe tutyo ne tugenda kwani ku nahulira Nahulira Jessica nkwebaza mukwano ye yagamba nti mazima famire ntuufu bamubuuze tulabe olwo nno nga famire y'omukulu Kimera etudde ng'emubuuza ku nsonga y'omulimu gwakola bwatyo ye yawagira agambe nti famire ntuufu okubuuza mwannyina bwe mulimu kigwakola bannange kibi nnyo okubeera n'omuntu naye nga tomanyi mulimu kigwakola mutuufu nga ne baba bakedde ne bakugamba nti munnange bbaawo akola mulimu ki toyinza kugulambulula oba omwana wo oba mwannyoko naye nga gwe oli awo owooza kimu nti akola ki nti akola kakati nno ye mwana muwala Naluyinda Violet n'agamba nti nze ndowooza akolagana ne Kawawa awo nno twali tubuuziza nti olowooza Kimera ono ayina enkolagana ne Kawawa oba ayina enkolagana n'abakukunyi bw'atyo ye mwana muwala Naluyinda n'avaayo n'agamba nti yandibanga akolagana na Kawawa yekka which means nti bandibanga be bali ku ddaala erya waggulu nawe mukwano gwange osobola okukawo wansi mu comment section n'otuwa ku ndowooza yo tusobola okubeerawo buli lunaku olwa Mande bosho ne tuyitaayitako kubibadde mu wiiki nga bwe tulindirira ate episode ebegenda okukola ki okufuluma nkwebaliza ddala Naluyinda munnange webala okuba nti owagira ate ye munnange Shadia Nakato agamba nti maama yandisirise n'asaba aleni n'asaba ale alawe na mukama okumusonyiwa bwatyo nno oyo ye yateesa ku mulamwa ogw'omukulu Kimera nti maama teyandivuddeyo kubeera nti ayogera mazima nti aina olunaku lwe yali anyiize n'afulumya ebigambo ebituufu eri Kimera era ye n'agamba nti maama yandisirise n'asaba allawe mukama akole ki okumusonyiwa era bw'atyo ye munnange yendesa Shadi yankutumiddeko nakato ogamba otya osiibye otya emirimu gitambula gitya saidi eyo katusuubire nti gitambula bulungi balabala ne waffe eno munnange tugikakalabya mpolampola tukyali mu comments zaffe nga zetutunuulira mpolampola ng'ate bwe tulinda episode yaffe atyo ate ye munange Christine navayo n'agamba nti nange ndowooza Kimera ali ku saidi y'abakukuna kubanga engeri gye yatulagamu nti asobola okutuga omuntu kwegamba ye okusinziira ku nkwata Kimera gye yakwatamu nabadda mu nju awo ng'alemedde essimu ng'aganye n'okwogera eyamusindisa okuwa afi obutwa ye alabira ddala nti Kimera yali ku saidi ali ku saidi y'abakukuna awo nno era wetwadde tubuli nti Kimera ono gw'olowooza ali ku saidi ki ali ku saidi y'abakukuna oba Kimera nga Kimera alina enteekateeka ze ndala nnyo oba emirimu gye emirala nnyo bw'atyo Grace Pros era n'akomawo ng'agamba nti oyo aleni tewali mulala awo nno twali era twogedde ku mulamwa nti osuubira ani ali emabega w'okuwamba mwana muwala nabadda era ne tuteebereza ne tugamba Kimera oba afi oba mwana muwala Aren bw'atyo nno ye Grace Pros okusinziira nga ye bw'alaba customer care bw'atambula munnange awo yateesanga agamba nti yandiba Aren nga ye yali emabega w'okubeera nti awamba mwana muwala nabadda ffenna ne sawa ya leero tukyebuuza oni ali emabega w'okuwamba nabadda kuba
tetunaba kukitegeera bulungi. Ddala ekyawambya Nabadda kubeera nti yagana okuwaayo simu eri Kimera, yagana okwogera yamusindisa okuwa obutwa obanga Kimera ayinza okubanga ayina ensonga ze lwaki kwegamba yakwata mwana muwala Nabadda n'ayagala n'okumutuga. Ebyo byonna tugenda kubanga fe amaaso tugatadde kuki, tugatadde ku lutimbe. Grace Plus, webale nnyo mukwano okubeera nti munange buli video gye nteekayo ogiraba, ate n'otakomoko n'obeera nti obeerawo n'okomentinga muwansaawo mu comment section. Ono nno ne tugenda ku The Review, ono nga ye mwana muwala Suzi oba ayina kachano eyitibwa Suzi, munanga agamba nti naye this is senga mberenge is something LC don't agree with haha agamba nti munange senga mberenge mulala nnyo tokiriziganya naye kwegamba manya tomwesiga kwegamba ye bwatyo bwateeseza ku mulamwa gwe twali tubuuzizaako. Nkutumiddeko Suzi Reviews, ogamba otya mukwano gwange obuze ombulizeeko, naye kansuubire nti emirimu gitambula bulungi era ebintu bitambula bulungi era musobola okugenda munange ne mbeera ate nga mumuwagirako mpola mpola ku kyano ze bwatyo nga bwakola ki bwazikwasaganya. Kakati neyo ngate tuvudeyo twolekera mwana muwala Grace Plus, ekintu olabikanga agwe wakikute omumwa hagama nti senga senga wabula ozanya ozanya yagamba nti senga azanya bugge mu bwonna kwegamba labya ddala nti okusinziira ku senga mberenge toyinawo omuteeka munange n'atatulawo. By the way, senga mberenge mukazi azanya nnyo kubasuubira nti eno ye asiri mwe tusoose okubeera nti tumulaba oba tumufuna, naye ekintu akitadde waggulu ekintu akiwanise ye banange senga mberenge akuzanyira atya okusinziira ekintu kye bwakitambuza. Oyinza okunteeraka awo mu comment section senga mberenge akuzanyira atya kuba ekyamazima nze mberenge nzanyidde customer care season 2 munange n'amusitula era n'abeeranga anyumisiriza nnyo. Ono ye munange yawandiise lukalala luwanvu nnyo, naye sigenda kubeera nti ate ndusoma wabula ngena mugamba nti Yusufu Kirunda munange nkutumiddeko, webale nnyo kubeera nti obeerawo n'owagirwa omusenene wa Nyana Ayugi Media, ate n'okkane mu comment section n'obeera nti oteekayo endowoozayo okuwagirako. Munange nkusiimira ddala nnyo era nkutumiddeko nnyo nti munange nsiimira ddala. Mpozi n'abalala mwenna besobodde kubeera nti nteekawo endowooza zammwe naye nga mbeerayo ne mumpagira ne mutakomooko ne muteeka wansi mu comment section ne muteekamu endowooza zammwe ne mulayikinga video zange, mbagamba nti mwe musinga mwe munfudde ki mwe munfudde kyendi era nsiimira ddala obuwagizi bwammwe mbatumirako. Buli omu gy'asinzidde sigenda kubeera nti mmenya sinensi, buli omu gyali naye nga gwe gy'osinzidde nga munange bwe nteekayo video wa subscribinga dofuna bufunyi notification ate n'otagana n'ojja n'olaba nkugamba nti big up. Nkwagaliza birungi byerere tubeere nga tusisinkana mu episode egenda okuba nti efulumizibwa olunaku olwaleero. Mbagaliza birungi byerere atakumira mpeera abankumire mbabayi mweraba.